This morning we're going to talk about making a will. Okole ekiramu. Okole eddamu. I fear those things. Oti okole eddamu. It is as if I'm old. It is as if I'm old. Okay. Twagala kubuuza abantu beruzira. Mumanyi okola eddaame ani yali alikozeeko balikola batya oba wali olikozeeko what is do you think it's even necessary to make a will? In Uganda, do you think it's necessary to make a will? Jagala mbabuuza. Yes. It is. It's necessary. It may be necessary. It actually depends on what are you. Well, most people, if you have a family or you have a lot of properties, there it's necessary. Not a person like me. I can't make a will now for what? Why do you say you can't make a will? No, for what? I make it to who? You find that most people have a lot of properties, and you know their kids are young, so and yet maybe they have a lot of relatives, and so if you don't make a will, like you leave your things to the children, you find that these other big people take your properties and then leave your children to suffer. Ani yali akoze ekiramu muzeeyi wali okoze ekiramu oba wali olabyeko ku kiramu kirindi oyinza okukola ekiramu nga tolina kyolina era okukola ekiramu ngaolina kyolina kaso oyinza okuba nga olina abaana ate nga abaana abo mutuufu olabira ddala lwaki obalekerayo akapale n'akasaati olaba nti ndesa akapale ako kamwana goozi agamba ndesa akasaati ako kamwana goozi nekirungi okukola ekiramu. Yes, sir. Mvani na ebintu nga sina abaana kola ekiramu I don't sikola kiramu. Naye omugamba mbu oba olina ebintu olina mukwano gwo wagwandyagadde owakakagali tewalina mukyala kirungi okukola ebiramu kubanga kumwe abasajja abakazi babasiba abaana n'okitegeera n'olama n'oteekamu nti ono omwana gundi ne gundi si wange so wawa abaana abafuna ebyobwereere nga si mwanawo. Boss, do you think a will is important in Uganda really? Kisinziira ku byobugagga nze nsuubira byobugagga kibyolina tojja kukola kiraamu ng'amazima ga Katonda mu gwe tolina nga tolina ogamba byabugagga kyetaaga kinetaaga byabugagga kyokola ekiramu ettaka ng'eryo kyekintu ekikulu. What if oyina boda ka business ko katini nnyo oyina ka boda ko kakuleetera emitwalo nga 7 buli wiiki nakyo kyabugagga. oyina mutabani wo wa myaka nga 16 akyasoma ng'olaba boda tewandiyagadde gy'abaavuga. What if you die tagikozesa n'afunamu school fees? Let me ask something. At what age is somebody supposed to make a will? At what age? Tega tukwatiremu mu birowoozo ebyo atutunulire TV tulabe omukyala Sylvia Namubiri Mukasa from the Center for Justice and Innovations. She's going to tell us more about wills and how they make them and when they are valid. Whether they're even important. Yeah. According to Ugandan law, anyone at the age of 21 years, whether male or female, can make a will. However, in cases of Marines and soldiers, they are allowed to make their will as early as 18 years. The law on will does not discriminate. You can leave your property to your daughter. You can leave your property to your wife. In fact, those are the best people to remain with property because they fall under the category of the immediate relatives and immediate dependents. And if you are making a will, you have to make sure that you equally give property to all your children, female and male. If you don't do that, it will be contested in courts of law. If a person doesn't have any dependent, neither any relative, and that is true, it is very advisable that they make a will before they die. Because then they will say in their own wish how they want their property to be used. But most often such property is given to charity or to churches or to anything like government contribution. We have a situation under our cultural practices where women are taken to be, they are going to get married and therefore they cannot inherit property, but that is wrong. A woman can even become a heir, supposing a father only gives birth to a female child. It is that child that has a right to be the heir to the father's property, according to the law. So it is very important to make a will and guide those that will remain after you on how best you want to be buried or how to manage your property. Omukyala agambye ekintu ekiri important. Wano kyemanyi mu Buganda nti abakyala tebasika.
abakyala tebasika mu Buganda naye omukyala gaye by law etteeka ligamu omwana kapo webanga yazaala muwala yekka asobola okusika sebo olina kikugamba ku ekyo ekyo nkiwagira era omwana bw'abanga omwana yenna abazaaliddwa nze ngamba aba mwana kati ne bwaba muwala ne bwaba bawala nga bali bawala 10 era osobola okulondako omuwala omu gw'owulya gwe weesiga nti yoyo yennyini tajja kubaamu tajja kukola bya kiyaaye osobola omuleka mu bintu byo. Waliwo omuntu wano ku Facebook abuuziza Ronald Segujja Sekandi abuuziza in Uganda can wills really work in rural areas? Eyo mu byalo ebyo kubanga bagamba mu abantu ebintu babirwanira n'omuntu ali ku kitanda agenda kufa yenyama gena maaso kyobolaba wiilo ebeera yeetaagisa bwebaba babirwanira awo bwe basoma wiilo eyo nga bakola ki bwofinding out nti gwe bakulekera wano gwe tebakuwa kati ekyo kibeera kibataasa obutalwanira ki bintu ebyo wemba n'abaana bange nembaleeta around nembatuza nemugamba gwe ogenda kutwala kino gwe ogenda kutwala do I really need to? I just bring my 10 kids and tell them you are going you I may not give you. Nze ngamamu ekintu ekyo abantu bali abadda kibaleetanga abantu okugabiranga abantu ebintu nze ndowoozamu bazaalanga nnyo naye kati nzadde abaana nga 3 bakuze balaba nti wano dda muzeeyi we yazimba ekintu ekyo nze ndaba nti basobola okuba nga bakwatagana kimu tebasobola kutemagana lwekyo the dot-com era oyinza okwanga ozadde abaana 3 bakuze bagamba wano wamami wano naddadi bikine nemufa then ngobadde ne best friend wayinza ojja n'agamba matata mwe mbadde mubanja oba twasharinga bizinti nabitwala iye oba nga obanga ogula poloti wabaawo buwandiike obulaga nti ddala ddala weebuli era sikiwa nti mukwano gwo asobola okuva eri neyeerippa ku poloti eyo n'agyerippako nti ye agitwala tioba agibanja sikiwa. What is the use of a will if the court has the right to change what olwati nze kubanga nze nsobola okuwandika abaana bange balina kale nga nerabiddeyo ka side dish naye ka side dish ako ekantwala mu kooti esobola okugamba actually ebintu bya side dish kati lwaki mba nkola weeyo side dish eyo ng'ogirinamu omwana nga ninamu omwana nga ninamu omwana naye nga simutadde mu ddambi utateeka mwana oyo mu ddambi omwana oyo oba olina omuteeka naye oba olina omukonsidalinga ng'omwanawo naye tulabye abantu bangi abafa nga n'abantu tebamanyi nti balinayo ka side dish oba togirinamu mwana naye oba ogirinamu omwana era ne ku mulambo gubamuleeta ne bagamba ono abadde mwana we naye abadde waawa webbali eddambe eryo nze nkubuulira ebintu ebyange nga nze njagala ndowooza nkola ebyange nga byefaanana byokka bwe mba nzadde abaana nga 4 oba 3 sandikoze eddambe era abaana abange balina kukulira waka nga bonna beemanyi nti ono gundi olina abaana abaana balina olina abaana bali 3 bawala beesiimye bawala sirina mulenzi era omwana nzaalira omulenzi ekitegeeza okyanoonya Will you make a will? Yeah. Why? I don't know. But when time reaches, I will. Abakyala bano bensinga okuba kuba usually abakyala mulinda abasajja kubakolera ddambi nga nkolera omusajja mugagga nakolera ddambi ate ensonga lwaki tukola tukeera kumatani tugenda tukola kubanga nawe oba oyagala omwana wo obeeko kyomulekera tonotalinda musajja naye singa twali tulinda abasajja singa tetukola wekola eddambi buli omu for example you have houses for rent wakiri buli omu omulekera wadde muto ogamba kana kazigo kono it also brings sense of responsibility naye aba agamba this is mine inogenda okubanja nkolemu something good oba amugamba nti wrote it down ogamba this one is yours abeera responsible enough nagamba this is mine I know it's mine alone yeah so a written will is good bannanga abantu bakomentinze
Samuel Nyero says, I think it can work in Uganda because Ugandans should stop thinking of themselves only, but think of the future. That's very good, Samuel. Namatov Morini Agambi, they are important to prevent quarrels among relatives, and there's also equal distribution of property. Omwami Mutebile Lamek, Yagami, it should be in place and renewed every time. There's even renewing. Yagami chino kuba renewed. Tuzaala nnyo. Okay, if you want to contribute more, there are so many comments, we can't read all of them here, but please go to minibuzuganda@gmail.com and write to us. Or you can also Facebook us, Minibuzz Uganda. Give us your comments and we'll read them. But also tweet us, Minibuzz Uganda. We're going to take a few minutes of, when we come back, we're going to talk about body order. We're going to find out what causes body odor, and you had some views also on Facebook. We'll look at them. Minibuzz continues after these messages.